Kawempe wano kumpi n'ekibuga Kampala omuyimbi BEBE abadde ategeseeyo omusomo naye omusomo gye biggweredde nga guyiise ate abagubadde bagenze ogwevumba ne bagulwaniramu bigenze okufundikira nga poliisi abamu emaze okubakwata. Omusomo ogutegekeddwa omuyimbi BEBE amannya g'amatuufu Moses Sali mu bavuzi ba boda boda Kawempe guggweredde mu kulwanagana. Ebikonde ensambaggere n'okwesika ebitojji by'amasaati birabiseeko mu bavuzi ba boda boda Kawempe nga n'abamu bagendedde ku bisago abalala poliisi n'ebakwata. Omusomo guno ogutajjumbiddwa nnyo gusoose kugenda bulungi ng'abatono ababaddewo n'obutebe obukalu bakyali bakakkamu oluvannyuma ensasagge n'egwawo. Embeera ebadde nteefu okwonooneka kiddiridde ab'erubaga okutwala omusomo e Kawempe nga tebafunye lukusa okuva mu babatwala mu kitundu kino. Abajjidde mu kibiina kya 210 abatubuzaabuza essaawa zino abaagala okutumalako emirembe be mwali mwagobedde be twali twagobedda be bakomyewo kati mwe mugamba ki fete tubaagala baba 210 ab'emukasa mwe bali babajjewo bali abatwekitenda basanga abantu kati bakomyewo tuka by'amasiga awo n'akanyama be baliwo kati omuntu aneese ekulakula talina adde ka boda boda tavuga boda ajatebuuzeko nga ffe abavuga boda tubonyebonye n'abasi. BEBE ekyamututte Kawempe kwe kunyikiza enkola y'omukulembeze w'eggwanga mu bavubuka. Abavubuka bavuga boda boda kano etulino kandi basibire oba oyagala enkulaakulana oba gwe okukulaakulana weesonyiwe ekigambo kye bayita ebyobufuzi kubanga byakiyaayi etutunuulira tetwabikola nako yadde okufuuka kye tuli tetwakolako kitu kyonna kikwatagana byabufuzi okufuuka kye tuli naye bw'otunuulira eggwanga lyonna litwegomba. Babakubiddwa banokoddeyo abakulirwa Frank Mawejje okuva e Kawempe okukola effujjo lino. Teeka bagala ttuga ali bade babiranga buli omwezi n'ekiraba twakoowa abo babbi bagala mposawo nga yatutatanga luli twabikoowa tulatamagana nabo nakubagananga nabo. Guno si gwe mulundi ogusoose nga BEBE ategeka omusomo okusinkana abavubuka ne guyiika era bakira amayinja agakasukibwa kyere. Bikusakiddwa Kyambadde Lawrence, Crossall TV, Omunnyo.